kati Bobi Wine n'atuulana bano ne bamufunye ekibiina kya Nuupu oba omwagala oba temwagala ekibiina kya Nuupu kyaba NRM kikitegeeza babulijjo esalinga obubiina nange mutaani wange ayinamu ataliyo nowa Bobi Wine ono mutabani waliwo mutaani wange ayinamu naye ayinamu akake Kiyonga yali gyesalinga obubiina obwo buli makumi aga Lugunda ye patroni waabwo amanya Musega yabukulira beegaane yobuteri amanya Musega tudirayo president bayogerako tunomba manyi kake kabiina ka Museveni kakati mumujjukira nti ng'akabiina ako bakakawandiisa gundi Museveni yagende wa Muwanga nakyali ya famire ya Muwanga yali ajagaza ki ne bagamba nti mwala wa Muwanga agenda kwesimba Mawokota nga mondite muwandikako Dokita Muwanga kiki nga bano ba mafia baagala akabiina ka ako baali bakakoze kukwata ba UPC Kibalama omumanyi gwe Kibalama omusajja ko bayita Kyembuuza omusajja abulira Kibalama Makanya Kasolo Makanya Kisolo Makanya Kisolo yali bodyguard wa Muwanga nga musajja mugisu nga Kibalama ye driver wa Muwanga mu 1983 Kayiira akuba olubiri abayekera bakayira bali bakafuna emmundu okuvaawa ewa Gaddafi bazisumululira wano ku kino ekisaabu kiri wankulukuku Kayiira bwakuba olubiri abayekera batuse essaawa nyanga mu kibuga mwebali Muwanga ava Entebbe atuuka enajja nankumbi n'abagwamu Kibalama yawete emmotoka enajja nankumbi kuba tewaaliwo mobile phones tewali yamubuulira ng'alina okudda okulabula gundi Muwanga mwali baali bamuyodde alina omudduzo baali bayodde Muwanga mu mmotoka Kibalama n'agiweta mu bulalo obw'ekitalo kati Muwanga okukola ki Muwanga okumwagala ennyo aba UPC nga tebalinga bano abanyaga buli kamu abalowooza nti abaana babannaabwe bajja kukolera bwereere aba UPC baagabanga singa ndi mugagga nnyo mu UPC everybody would like oyina kubeera mbwongo okolera mu kampuni y'ono yasasuleyo gojjoyo so they appreciated Kibalama yes Muwanga yagabanga Kibalama n'amukwata n'amutwala e Germany n'asoma defensive driving asiki Kibalama we were known Kibalama Kibalama ranga me in the morning Bobi Wine ranga me at night nti mfunye ekibiina Kibalama ranga me in the morning ize mayibe yangamba so kolekera kugamba ki bitugambe kakati Museveni bwe baanumala okulijesalinga ekibiina ne bakiwaane ne bakiwa Kibalama kakati ate obufere buno obunyo obubiri obufere nnyo ne bwagala bubbe Museveni ne bugamba mbubujulidde bwakubira omulamuzi essimu omulamuzi oyo yagusala yakolako NRM n'abaga nti bagundi mulimba alabika yali ayogedde n'oli oli gwotegedde namuga nti kireke kibaleke kino kitimba kyange buno budduka n'entwe zaabwo bugende bukola apiiri n'entwe zaabwo mbu buyina ekyamagezi obufere obubiri obuwunye ennyo waliwo akalagira abala waliwo kalina omutwe ogwo kalinga ebbulooka akabbye ennyo akabbye akaliko epankiramu jakemu bakubetwe bakyose kakati buno yekibakolako kankubulire Museveni Museveni mu buyekera bwe yakakibakola gumu Museveni akalondoza kali ka 2 n'ayita Kasujja amugamba naye nkubisaamu ekibalo kyange nti sinafuna percentage kyenjagala naye tonzibira nti akalu bakongezayo ennaku 7 ukimanyi ki namuga Kasujja gende wotuule Kasujja abaali wuwe nga Besigye aleese ebbaluwa esaba akalulu keyongereyo ennaku 7 oyinza okusanganirwanga byaliko anti Bobi Wine mukatuliki oyinza okusanga ddiiru bagirimu noono nkubuulira ebyawano nkubuulira I'm telling you Kasujja after talking to the president the president did not force him he said when I calculate my things percentage yange teyamugamba kumubbira the elections were extended by 7 days
Kasujja went and sat in his office. All of ballot papers had been sent to constituencies. What am I going to do? Hirangami Kasujja. What should I do? Muga nti omusajja oyo engeri yali muyekera oyo gwakulagiddeko nti kola kino nakino nti nedda weetuulirewo. Kaakati Kasujja aba ali mu ofiisi nakibuulira ne Betikamya. Betikamya twali mu America ne muga nti Betikamya bw'olitegeera sitoole eyo nti who initiated the extension of 7 years and who put it in writing, tolibeera mwefuddisi. It was Besigye. Besigye in the morning tukwereta to Kasujja asking for an extension of 7 days. It was Besigye. Kakati Kigongo Mbabazi nabakuteesa badduka emisinde balage wa Museveni. Twakugamba dda ekisajja kikasujja kisajja kya Besigye olaba bwe kyongezezayo kulonda ebintu byonna byonna yabatunuulira butunuulizibwa ati era ng'omuyekera bwabeera mu byobufuzi kono byakola ddyo tabimanyi. Kakati malamu abantu amaanyi ate malamu ki gwegenda osoma akatabo kange Nuupu kibiina ky'NRM era nze nkubulya 80% is Bobi Wine an NRM product be bamuleeta Abamerika ne bamubaddusa ne bamunyaga kyolaba byembooko bamuyisa esasi kutu. Kyenakugambye ti Bobi Wine wamputtu alinga nze. Bobi Wine bamuleeta kuvuga abaana kubatwala ku ssomero abaana abawala n'atandika okubafuula ebisambi yabatolokako. Kyobalaba mmwe mbagamba buli avuma Bobi Wine tamuvuma nti tavuma mobilization skills. No, buli avuma Bobi Wine amuga tasobola kufuga ggwanga ne bamuleeta kubanoonyeza bululu hunting dog naffe bwe batulowooza ti as long as bakijja mu bazungu nti omuddugavu alwana wansi wa muzungu, as long as the money is with somebody who can pay for these programs on radio, the hunting dog can come and talk. Nti nze simanyi kwetwalira sente zaseyo omulenzi oyo nedda namulabako nga mwavu nnyo nange ndi wasamola wa pulezidenti addako ye tasobolera ddala kujogera eyo gurupu yabwatu mwebaza simanyi kalwakakamba ani abo simanyi bataye bwe tebasobola. They cannot. You cannot be the hunting dog. No. Bwe baba basobola okufuga eggwanga nange ndisobola. I can't. Kakati kankubuulire nti Bobi Wine 80% ey'ababaka ba Parliament nabo bennyini bakimanyi. Genda obuuze abantu ba Nuupu obabuuze ti bwe bwali muserekitinga ani anaabeera nominated. Omanyi nti Nuupu teyateekawo gundi kulonda kuno nti basimbe emigongo. Why? Tebalina capacity. Kyali kimu kugambye omanye embaga gwe embaga omugole ayinza okugamba ti oyagala noonya Besimani aneeyambaza ate nga talina bulungi sente z'amuvaamu. Tuyinza okuba nga tuli balongo nga tufaanagana nnyo naye nga ye waliko mukwano gwange gwe oyagala kwana metro mwe bagamba mutwaleyo bakazi bamwe mu bintu ebyo bagamba mbu embaga tejjula nga metro takikozeeko na Besimani kakati bwemulaba senga goyajja senga w'omugole ng'alimu eriiso oyinza okugiwange noga mukazi wange bembooko ezitabangawo katozanyirako nze sibizanyirako ebyo nga bwendaba ebifaananyi bino ebyabakazi nga balina Bobi Wine bakoze bati Bobi Wine yasinze abakazi mu ggwanga muno buli gwolaba yenna oba babbaabwe tebalina bbuba nolaba ekifaananyi kya mukazi ye singa abakazi mwe temanyina marketing singa abakazi ebifaananyi bye bateekako amasimu singa balina ba campaign managers nabo bateeka museeka naye ekibi ky'abakazi abo ebifaananyi tebibafaanana bakuba byabawala baabwe oba bya mu buto oba kompyuta ebifaananyi by'abakazi birika bolaba zino embuzi ezeeno mu mbuzi waggulu ku lubiri awo bwogenda eno bagaa nti njagala embuzi erimu ebitanga ebyeru bagikola
naye enkuba bwegikubira ku piikapu tukola bawonda olaba ddala kale egendesa ebifaananyi byo tebifaanana bakazi abo naye tusinga wabayo omukazi omu naddira ekipande kye kyakubye n'akiteekako essimu ye afuna afuna sente abamuteekamu wabeewo akikolako omukazi omu ateekeko essimu ku ebyo ebifaananyi kakati bano abasajja ba nuupu baali bagezi bagamba bw'oba oyagala kaadi ya nuupu tulina sente zetukwongerako kyekyabajjamu you had to bring babuuza ba nuupu you had to bring a certain amount of money ne bakwongerako oyo ani yazongerangako era Bobi Wine mudaluuli mudaluuli bereka ku muntu nze nkugende my first time to see Bobi Wine yajja yansanga Lubaka wali naawe omanyiwo watu wafaawo I saw a confused young man. A confused? Yes. Nga balina kyebamuteekamu kyatayagala amuteeringeyo kakati Bobi Wine bano Bobi Wine bamuteekako DP block bakamiliyoni baani naye ekyansinga okunsesa Mayinja ajja kubonaabona nnyo waayi Mayinja bamugamba dde yewa Bobi Wine amukette kati abaali mu meeting ne baweza Bobi Wine message ku ssimu ye ti Mayinja azze kuketta mubuuze Bobi Wine mubuuze oba ku ssimu ye tekwaliko message ti wuyo azze kuketta Bobi Wine n'amukwasa abantu era Mayinja ataga butazibwa atoya abunye Mayinja awunye nazaalibwa mukazi mumpi obwavu bwa deni ogenda kuddayo obwavu bwa deni ebukusikanuddayo Museveni gwe yeesiga kati Museveni yadabe nali mubayinza okukiza Mayinja bayimbira Maama Lumumba bamutwala talinya gwabadde ovuma Museveni nga ffe tumulwanirira era that's why I disagree with these people. How much money do you give okusaasira? How much money do you give full figure? At that time did you consider me as a serious man? Ate nze nali mbimanyi byonna bye bakola nababuuza nti lwaki bakusaasira bemujja ku Bobi Wine nti pasa zinayo kyebisa gwe ne bwojja n'oyokya essabo n'oyokya n'ebibugo byonna ebya Lubaale twaloba tomukutteeko Lubaale si bibugo. Why were they just creeping the wings without killing the whole insect? Who was the Bobi Wine was the whole insect? Bobi Wine baali bamuliramu ssente era baazirya Museveni baamukuba emirundi eki Museveni baamukuba ng'alwanyisa Bobi Wine. Museveni wabawambira ku kibiina agenda ewamuwanga abo baganda Kibalama gwe gendayo naye Kibalama omwana mulekere ekibiina Museveni yalagira ewa Kibalama yanonayo ki Museveni kiki yanona ewa Paulo Muwanga tell me Kibalama mu mikono wano nga bamuwanga yali mu mikono gya anti Kibalama waawa wa UPC ekyo ekibiina kirina okubanga kyali kyabo famire ya Muwanga mbagambye nti look at the squares muwala wa Muwanga ali Makerere ani abadde amumanyi ti Muwanga alina omuwala ali kikyali Makerere Dokita Muwanga lwaki ekibiina nga kijja Muwanga baatubulira Dokita Muwanga yagala okwesimba ku Amelia kyambadde. You don't know how these things work. Muti mubamanyi nze But I want to ask you one question. Do you have opposition in Uganda? Tewali. Uganda terina opposition. Omusajja eyali badde opposition Mugisha Muntu. Yes. Mugisha Muntu yali badde opposition era muwandikako mu kitabo muno timugisha mukali kana katonda kawandika 2018 nawandika ku Mugisha Muntu timumugisha Muntu temutegeera Mugisha Muntu ayikani waka with Mugisha Muntu nti omumonde omanye emese gena nekwata omumonde negulyako ati negwekwekweyawo kati omuntu wajja nasala eno emese neseka kati onanuga ki asazenge ebimwe nali akabira bali abasente batunulira ekituyambye kiri eki mafia ganga eyaleeta Bobi Wine eri split ntuttu era president oyo ayina omuntu gwe yakozesa apology in writing and he admitted, he confessed
why he brought Bobi Wine, and he said naleta Bobi Wine nga ndowooza nti munafu naye agatteko omunafu mu opposition. Yes. Lwaki teyaleeta kabuleta? Ate ono omujozi yabuleeta gwe nsemanyira obujozi ye lwalijja mvunga talina kyayita ensi yamukyawa nnyo nebyakola ebyo byensi ebimanyi ate tagenda kuba ajja kuttayo omuntu ogwo naye bwali batadduse ne bamuyolera wano ejjogo liri mu ggwamu. Nze mbabuulira because I'm a honest man sina kyentya. This is our country. Kakati bali abasajja bwe baali babala bamanya tikatuteekawo wingi ey'ababaka ba parliament Museveni baatafuka kubanga Museveni bwadira abenaalemu abatwalawa abatwala mu movement caucus n'abalagira bwe kuteekawo nuupu ababaka abo abanuupu nabo baabano naye nga abanuupu bali mu kibiina Museveni kyatasobola kufuga nga bw'oyinza ogana ogamba tulina abakyala aba oli musajja Christian naye omukyala omusiraamu kati bw'oba yagala okulya kapookoko katwalawa omukristaayo nabali kibaliko nuupu kibiina kya NRM these MPs and district chairpersons babawa sente bano ba kamiliyoni Boweni yagoba kamiliyoni nagoba mayinja nagoba mabike nagoba mukwaku ng'abaguddemu nti baketta babalese muketta yabagoba Boweni yabagoba bambidde bonabona Boweni ayina intelligence ayina intelligence gyafuna on a daily basis kakati ate bano nekijja kibakwatirayo ti Bobi Wine ate Abamerika bamwagala ajja mu kiti kyabwe. What if Bobi Wine wins this election? Will it not be a mess? Ate nookola otya kubanga olidde tibino byonna abavuma tajja tufuga tajja koleta si ye yisu kankubuulira abazungu bwe bakola epolisi yange ekyokuvuma Bobi Wine kyaweddewo tuli ku level ya kindala yogera ebirala yogera ebirala kankubuulire Jesse Jackson yali musajja muddugavu ng'ali mu kibiina kya Democratic Party akati ali mu kibiina kya Democratic Party n'avaayo nti aze kuvuganya ki aza kwevuganya Kalonzo mu president wa America baamunyega naye badelegates beba ye yavaayo naye tebamuga oli muddugavu oli muki. This is not how the bazungu behave. Abazungu bakujjamu mpola gundi ani ono Haji Nasa Sebagala yagenda embaale nti akulembera ekibiina kya DP nembagamba weyagala tuyagala bino ebibiina birina tradition yabyo. Ekibiina kya DP bakiyitanga ddiini ya paapa, ekibiina kya UPC the United Protestants of Canterbury kyabakristaayo totwalayo ngalabi nga tuli kino omusiraamu nenga Sebagala gwe tebayinzaga nti paapa ayagala okwogera n'omukulembeze wa DP ti ate omukulembeze wa kyafuna buzu ali mufuna buzu chairman wa DP musajja musiraamu nga muga nti osabe esala nti ekyo tukikusaba nga tuyita mwana wa Yesu Kristo nga abasiraamu mugamba eggulu n'ensi byagala okweyuzaamu bulyogera nti Katonda azaala yagaana okukkiriza. Ebipande byonna ebyali ku baasi nga balaga embaale byaliko Sebagala n'aleeta abayaaye be ne babaga nti okuyingira nga badelegesi muyingire naye temuli badelegesi temujja kulonda tebakitegeera. Sebagala nga bamaze okulonda ebifo byonna ku lwokusatu abagulidde emmere akoze ekyo we bamukubira mu kalulu. Sebagala okukyasooka yajja mmawe ayogera yajja bamwetisa awamaanya ne bamugamba gwe tukupenalize eddakiika 5 kuyinterruptinga munno ng'ayogera. Sebagala bwe yayimira okwogera yayogera hafu luzungu lufu ekyaddira naga nti Luganda ekibiina ngenda kuba sente ekibiina ngenda kizimbira headquarters ekibiina ngenda kukola ntya ekibiina bamwegesa amaaso bwe bati kakati omanyi eyakuba Sebagala yali mbidde Sebagala yabagamba ti n'emifaliso kwe mwasuze mugende najyo bwe munnonda. Mbidde n'ayimira n'abagamba ti omusajja oyo
mubi nnyo ayagala babasibise buli omu agenda ayiza omufaliso gwe yasuzeeko nga guliko UPDF oyo mbidde oyo yeyakuba Ssebaggala gyaliko UPDF mbidde yagamba nti buli Ssebaggala abawadde emifaliso ti buli omu agende akebere emifaliso kwe yasuze agenda nagwo n'abagamba Ssebaggala ayagala basibisa lwakuba teyalimu katuliki ng'ekimukubye olwokuba teyalimu katuliki era essimu yava erubaga Ssebaggala ne bamugamba gwenyina kubeera mobilizer kikunga omugenzi naga nti ate abeerubaga bayingiriramuwa kakati kyenkuba eyange si yakuvuma Bobi Wine strategy eyange eryemu ekugamba ti if you think that Bobi Wine is an opposition man is not, if we believe that NOP is an opposition party is not, kati ekyo kitegeere, then we come the name gamba we need another 5 years. For what? What haven't you done in 35 years? To prepare an orderly. You haven't been preparing for 35 years. We're arguing why and when. But me, I'm telling you, until today, bumugamba nti mukyuse leadership tuyinza okufuna ekizibu wakati oyo ajoga papa aliwa nakuba amasimu singa nkuba obutambi bwoyo ayingira mu ndaaki negwayogera naye amuwa instructions anze munzite mulabe ejjoga omulenzi oyo bweri mugwamu ne banne obulyaya buno bera mu kibuga so for me I know what I'm talking about. Tuyinza okufuna chaos etabangawo era kakati bo baali balowooza kyenakugambye ti ne batwitinga nga bagamba ti Muhoozi yayagala okutta Bobi Wine bo tebakitya Bobi Wine bamutte kigende teyali ye, this were fake. Era ekyo bula nkugamba nti Museveni ye amagezi ge gayina n'akyusa ekibinja ekyo kati Bobi Wine yakubwa embooko. Era kyenjagala okubabuulira ekyokubiri tinze covid ono namutidde covid ono mutya ayagala nnyo yero covid ayagala nnyo yero tewannabaawo kuba tewannabaawo yagenda wa Bobi Wine n'avaayo oyo omukazi yasooka wa Bobi Wine n'avaayo sinalabayo omuntu wa Bobi Wine w'amaanyi afudde ate nga yakatambuza Bobi Wine bane covid ng'azungira nnyo ku kitebe ky'NRM Kasamba mulwadde Lumumba kamugwala bangambye mukwano gwe Kasaba nti musaasi ali ku ttaka kibaidinda kabututte kantu kaagala yero oba kantu katambulira mu basi oba kantu kalimu akalala oba kalimu ekirungo ekirala katya naye nze afunye omukisa eddwaliro lyange gyendwalira baalitonedde ventilators nange ne bantonerayo bbiri kati nakiri nze siira kuyingira mu intensive care yamu ekyokubiri mugende mubuuze Lukwago bane Kenya etulese genda obuuze Lukwago yagenzeko ku ventilator naye ali mulwadde wa covid Chameleone yatugamba Lukwago yali anoonya kalulu. They have a room in Kenya bazimba bulungi buli expensive kati ate bano abaana bwe bajja obuekule because they are selfish kabeeramu oxygen you breathe normally nga bakugalidde nga oxygen ali muli nga firiji si kyuma kino that's where Lukwago was but very expensive. Kenya yo teyaddamu bifo byaloko down kati by the time we locked it down kati tekanajja ng'enzige basooka kuba ebifaananyi bivudde bweru kati it is here naye wenatiridde nenyongera nenkatya nnyo kazungira nnyo ku kitebe buli Museveni wagamba okuyisa ssente nga n'abasajja bakola ebintu byemutamanyi New Vision Kabusenga ya Kabusenga deployinga reporter omulwadde wa asima n'agenda covering omukolo enkya ne bamukwata nti ayina ne baggala ekitebe
kana akagoberera yero nakakofiira nadero kano kantu ka yero kyenali manyi nze kyembadde manyi asiga ntekaliwo olaba lwaki kataba yero nze kyembadde manyi ebivu byagala nnyo bbulu era ewali ebivu bateka olugoye lwa bbulu olutrapinga ne kano kaagala yero kawoomerwa yero kalya yero Bobi Wine akazunza tekakwata abantu abajja mu lukuŋŋaana abakanoonya ono ate president abali ku kitebe abali kutte ku ssente za Museveni kabaagala okamala akalulu kanatuukira oza tekajja bakwata kabamalewo nagenze nenkatunulya kafaanana tiyagasi wa Bobi Wine tebamukuba buli wamu nekalonda kana akantu kawoomerwa era bwoba oyagala kakukwate wandika president yagala kulaba enkya banze mbagamba tiwaliwo commercial covid waliwo liyo covid newabeerayo ebyo ebintu byasibisa omugenzi wiki pasitayiga ate pasitayiga tekaliyo nze nkwaje kali kangi nnyo. That's why I cover myself. I protect myself. I don't need to be taught. No. Nabana bangemba gamba nani n'abantu mbagamba. Don't listen ku by'abantu. Bano bali bagala. Covid jali. Ali commercial. Then badde bibakozesa wano bakomewo okwokwirwa bawe fresh funding. Kibabadde babagamba. Babadde banoonya funding endala. Nga bagala okuyita bafunireko sente babbe. Sente bazibulooking. Sebili ya blocking ezo na blocking ane. Chembadde jagala okumaliriza nakyo. Lwaki emisango gya money laundering yeyongedde nnyo mutandise okukwata bannakyewa money laundering. Era amawulire gaabwe tegabayamba. Nga mukwata aba Bobi Wine nti be bayisaamu ssente. Ate monitor yakubye story. TNR mwegenda kuba funding about 35 billion. Ekitegeeza money is needed. Why do you block this? Tebakitegeera. Nti nakano akaabukedde kakuba. TNC yagala Kadaga why? In the case of Iran, Kadaga are taking over. Museveni bw'atali tunulira mu baana abo kati kano yakagobye kalemedde tiyagasi abadde ku news mwamuwulidde abasajja abakambwe babadde bagenze bakafulumye mbu kalemedde mulemera mutya new vision yewamu kulubya yabuuse kisenge kulubya yabuuse kisenge nayita mudisa nadduka program etala babadde bagenze kwena babadde bagenze ku new vision nga baga kalemeddemu ne osana webaze katonda mukulutamale wajja na kavera era tuli mu budde wajja na kavera zena pick up ngogendo ekyo nga wemulugunyo olemeramu kulubya yabuukidde ku kisenge okudduka. When does money laundering becomes money laundering? What is money laundering? Because what is this chibuze ekyo ne mutesa kola wano no camera man bagala ko account ye nga bagamba money laundering ne yange bagizanyirako bo balowooza ti Bobi Wine this money comes nti nga ziyita mugundi ziyita muki mu bantu naye oli kasamala okugamba nti 31 billion ate story ya monitor yabadde mbi nnyo ti abenaali mu bagenda zibasaba mu byalo mukama wamwe yabawadde funded from the village ziriwa naye ekineewunyisa tekwenaali mu secretariat tekubeerako somebody who is confident enough to ask you ask the president temwina PR gundi tomanyi nti ezo babadde akakiiko akali feeke mbugondi mbu president bomulezi nemukuba nadduka nanzija mu kamwake akakiiko kaali luddawo mubantege otegaani kakati money laundering ebongera bizibu. Why is it that all of these lawyers have bemukwata opio? Yes. Why? America Uganda abadduka mu Northern Uganda ne bagenda mu America basoma tebakuba byeyo bali kim positions as financing ki omuzungu alinga mukazi mwenzi omukazi omwenzi ne bwafumbira n'omugalira mu gate nga ku kyalo yaleka yakalenzi era afuna excuse bagenda okuziika n'emmere ye omusiguze yasooka okulya nga tonnalya abazungu you cannot defeat Europeans as far as
money going down that is concerned. Wiring money is concerned. Singaberawo omuntu wano n'ateekawo petrol station nina empya z'endamu za ZD kati bakalize oil. You cannot defeat these Europeans. Okay. Bobe bagenda okubateekako sanctions. So nono nga pastor bwajja nze bannaddiini mbasaba ekintu kimu. Pastor musabe naye awulira banenga munaddiini. Let us prepare Ugandans for change, a peaceful election. Let us prepare Ugandans to accept the results of the outcomes. Naye NRM bwegamba tugenda creating outale center yaffe. What about others? Even everybody will create a center. Kakati nti mbuuza babijjawa ani abakoleramu oyo ababuulira bino nti mmwe abalonda akakiiko president yakalonda mukaluzinzemu interest to create yours. What prevents these people from also you will create chaos? In fact, for me, my suggestion is on that day, all the TV stations, all the radio stations, kuvetinga ki oyinza okuvetinga omuntu agenda okukola ewaabwe, ovetinga omuntu ng'aliwo foreign function, ovetinga omuntu ng'aliwo gundi. How can you say an election would attract everybody? Ngako nakawala kanakola UCC ono muvuka ke yateeka unagoba gundi mbo simanyi kabawandeeka this man can cause simanyi gundi genocide gwekawala gwetosomanga kukusinga nze tokoleranga ku government eno kusinga nze ajeke yange mu nikitawe bamubene empali bazimujjemu ajeke yange mu ajijeke yagundi nange byuma mbite ebyuma by'UCC mbita mu kiro kimu. Because who campaigns for Museveni better than me without even any pay? Do they give him money? Actually, you campaign a lot. Yes. Nengo oyo mwana nsinikirako amanyi oyo. Bwegamba oyo akwekweseemu ajje tubaga n'emisana tu. Ennyundo soko gibalage nti naye obeera oyo omwana akimanyi n'obeera n'ennyundo eyo. Ate mwagaza ki oyo omwana nabakoba n'oyo omwana nabakoba yali musirikale. Abo baana si kunze Dombo nti nze omusajja yayogerera president emyaka 14 ate embeera wansi w'omulala kwegamba jje nonfuke palatuni kamanda. Nakula mangu kati ndi wange kwekolera foundation mbogenda mu new vision otandika okusala empapula osala empapula nga bombayindi bosa akuyita nti ani nti Museveni akamushenga nswere empunu ekyo tekiriyo.